bulijjo abaana bulijjo bakumanyi. Nange sesobedde. N'abantu bakumanyi. Abantu bamanyi. Nambi abaana nasomanga nabo wano. Dade oli macheka asoma ku ssomero ddala. Yasoma ku lino. Ate tusomera. Soka balizimbye mu bazadde mmwe. Banange mubere bulungi. Tibajenja. Tinagambye dde obwana bwatandise omwewaanira. Bwatandise okunneewaanirako. Bwatandise okunneewaanirako. Tolaba munne era taata Alien Skin atuvugidde ku social media okumalira ddala emyaka kati tukunukkiriza mu ebiri naye ate muwala we ye kiyinza okubeera nga kisukkako ne ku kya taata. Bagamba like father like son naye ku guno omulundi like father like daughter. Omwana yafaanaganidde ddala Alien Skin. Omugambo omwana gwatokomokako obutokomosi ono tetumuwona. Nkwaniriza nnyo ino ku SMX Media nange mu SMX 120 updates buli lunaku buli kiseera story wejjira wetugikolera ekisinga okubeera ekikulu nti story zaffe tuzikonvertinga nizibeera nga ziwuka data aleme kubeera nga agenda mungi. Kankusaba mbyo subscribing onigende ku notification bell tojja kubeera nga missing updates naddala nga zino. Yes, akatambi ka muwala wa Alien Skin yabadde agenza okubeera nga amugjayo ku ssomero ndowooza kanka kuzanyire buzanyize kubanga omugambo omwana muwala gwatokomoka nze ngamba gusingako gwa taata. Olaba taata tukaabiza tulumizemi omutwe okumalira ddala emyaka kati ebiri nga social media yagiwambye mwenna mukaba Alien Skin kati nno mawe katusooke tumufuneko ye gyakyali muto ndowooza wakutuvuga for lifetime. Akatambi ke kano mwewulirireko muwala wa Alien Skin. Dadi bulijjo abaana bulijjo bakumanyi. Nange sesobedde. N'abantu bakumanyi. Abantu bamanyi. Nambi abaana nasomanga nabo wano. Dade oli macheka asoma ku ssomero ddala. Yasoma ku lino. Ate tusomera. Soka balizimbye mu bazadde mmwe. Banange mubere bulungi. Tibajenja. Tinagambye dde obwana bwatandise omwewaanira. Bwatandise okunneewaanirako. Bwatandise okunneewaanirako. Kulya mawolu. Abana bajja kusomera nga bafunga kama wakugana. Abayi ano mbakolere ki masonyiwe tebamanyi tebakola Bazzukulu babeereeje. Bakule. Kumbiriza nga bwogijje. Dadi mbaje manyi tugenda soma. Era bagenda gibaninga tulali wabadde kyo baningisize yange wakulabanga amera kyakulagana omukozi wa bukodyo. Chacha bujja kweramu obukodyo. Daddy,